namutiko w'enkuba ssaako n'amataba agasusa okutta abantu ne omusana oguyitidde byonna biva ku kusaanyaawo obutonde bwansi. Kaakati nno omugenzi Kasirye Ggwanga y'omu kw'abo abeewaayo okulwanyisa abo abonoona obutonde bw'ensi nga mu kiseera kino oluvannyuma lw'okufa kwe ababulwanirira abalala bavuddeyo ne bategeeza nti bali mu bweraliikirivu obw'amaanyi kubanga eggwanga lyandigwa mu katyabaga abantu bagenda kweyongera okusaanyaawo obutonde bw'ensi. I don't understand Nema. Nema is the one who is messing up everything. Bw'oyogera kuli Kasirye Ggwanga, abantu bangi ekibajjira mu bwongo bwe bukambwe bw'abaddayolesa eri abo abeeyisa mu ngeri etasaana nga batulugunya abalalako n'abandi okuteekawo embeera enyigiriza abaliwo n'ab'omulembe ogulijja. Mu balozeza ku bukambwe bwa Kasirye Ggwanga mwe muli abazze boonoona obutonde bw'ensi ne beesenza mu ntobazi nga bazimbayo amayumba n'okulimirayo beepona abandi okusaanyawo ebibira ne bookyamanda okusalamu embaawo n'ebirala. Nze sirina mikwano, nze Kasirye Ggwanga, bannange baafa nga tulina musango. Nebuula oyo ng'avaayo n'otunula emyaka gye, mbwe mundu, emundu agimanyiko ki? Bano Ggwanga bw'abadde ng'abasanga nga boonoona obutonde, abadde nga bawewenyula kibooko ekyawaliriza abalwanirizi b'obutonde bw'ensi okumwenyumirizaamu ne batandika okulowooza nti okwewaayo kwe okulwanirira ekkula lya Afirika lisigale nga bwe liri kyakuyambako bannayuganda okuddamu okwenyumiriza mu ggwanga erikulukuta amata n'omubisi gw'enjuki nga bwe lyali okuva edda. Abantu abatema emiti mwenoonyeza mitawaana n'abantu nga ba Kasirye Ggwanga, ate guno si muzannyo, nze sizannya. Kati ntambuza omwaka gwa 67 tosiriwalanga n'omuntu ow'emyaka egyo talina ky'atalabye. Toyinza kunnimba nkulaba onoonya ssente, tolina kyamagezi ky'ogenda kukola, osimba kalitunsi, ogende otunda ebikondo ofune ssente, naye nga bannanyi mukifo. In fact bazannya n'akenda. Mu beenyumiriza mu bufumu bwa Kasirye Ggwanga, mu kulwanirira obutonde Ernest Kivumbi Benjamin akulira ekitongole ekirwanirizi ky'obutonde bw'ensi ekya Heal the Planet era ng'ono agamba okuvaawo kwa Kasirye Ggwanga ndi buddene nnyo gye bali ng'abalwanirizi b'obutonde. Ye musajja gwe tubadde twakwogerako entakera nga tusaba aveeyo n'ag'omu buto gazzaafunvubira ayongeremu kutyoboola obutonde bw'ensi okugenda maaso mu ggwanga Uganda erifiiriddwa ebibira kati 11% byesigazza ku 33% byayina emyaka 3 egiyise. Ono mweraliikirivu ku biki ebigenda okuddirira naddala ggwanga gy'abadde yeefunyiridde mu kulwanirira obutonde kyokka n'asaba gavumenti okulekeraawo okuttira abantu ku liisa aboonoona obutonde. Awo essuubi likyali ttono okulaba nti waliwo omuntu agenda okujja okutuuka eyo okuddamu okutaasa ebibira ebyo. Naye singa Pulezidenti Museveni ekiragiro kye yakoze n'okuyita bannamagye bamwegatteko okusoppinga abantu bano kinaabeera jeno, kiba kitegeeza nti olukulu olwo jeno Kasirye Ggwanga naye lwaliseewo lwalitaasa ku bibira n'obutonde bw'ensi mu kibuga mw'abadde asibuka eky'emiti yana. Kivumbi asabye bannayuganda obutakozesa mukisa guno okwesenza mu ntobazi wabula bafube ennyo okuzikuuma kiyambeko okulekera abaliddawo ensente benkevu. Mumere kukkiriza kutwalibwa lwa ssente ezo kubanga the end of the day bagenda kubisanyawo. Tuba tubasaba omutima mulungi muveemu lwa nsonga nti kyetulozezaako kimala ebintu mu nyumba, amazzi gonna amayumba gonna gajjudde amazzi, ebirwadde biyitirivu ebivudde omwo, so tuba twasabusabi muve mu ntobazi. Kitanda Ronald Nampi Elizabeth, Top TV, Agocha.